Omumyuka wa Katikkiro owookubiri era nga ye muwanika w'Obwakabaka bwa Buganda Oweekitiibwa Robert Waggwa Nsibirwa agamba kano ke kaseera bannakyaggwe okulaba nga beeteekamu amaanyi okutumbula omwana ow'obulenzi ennaku zino alekeddwa ennyo emabega nga kino kya bulabe eri eggwanga ddala bwe kituuka ku nsonga z'amaka. Nsibirwa abadde yeetabye ku mukolo gw'okutuuza Pulezidenti wa Rotary Club y'e Mukono, omukolo ogubadde mu kibuga ky'e Mukono, agamba Rotary bayina okufuba okukka wansi mu byalo okulwana ennyo okulaba nga batumbula embeera y'omwana w'obulenzi. Omugaga atambula akaga. So let us raise the other 4,500 and we have our president on the way to change and empower the boy child. Nsibirwa ategeezezza nga bannalotale nti eggwanga lino okubeera eddungi balina okulaba nga bayamba ku bantu abali mu bwetaavu. Must inspire, must lead. Now it's very hard to lead when you have nothing. The frustration of the boy child is because he's not earning and the girl child is earning. Atuuziddwa nga Pulezidenti wa Rotary Club y'e Mukono ye Esther Nakafu era ng'ono y'akulira ekitongole ky'abakyala ku lukiiko lw'essaza ly'Ekyaggwe ategeezezza nga bwe bagenda okutandikirawo ebintu ebigenda okutumbula omwana omulenzi naddala mu disitulikiti y'e Buikwe. Initiating and supporting community empowerment projects such as skills, training communities, counseling, mentoring, and more so in Buikwe district, because that is my home district. Mu kusobola okukwata ku mwana omulenzi basobodde okusonda ensimbi ezigenda okuyambako okutandikawo pulojekiti z'okugabira abaana abalenzi ente okutumbula ebyenfuna byabwe.